Onakura Joe muganda afe achile uchivumbi doza nga sina wa kugamba anti ngeda kuna kura Joe. Kansoke bunu video wange chigula roji. Bunu video wabu kukura nge chigula roji. Funda Baganda. We shall crush those enemies as we have done in the past. You preach your nonsense, we shall answer you by what? When you say this, but politics is about to turn on Mukamwa. Now, if you say, we shall crush. All right. Changurani, Navasuru, Avakum Sajik. I know Suru Abakum Saji, Avatakuma Uganda. Avasura Abo, Arma Vajung. Abakasuruare. Haru Amanda Vasura Bahan, I mean Kumanya now. Now, when you Mamanya Ogum Suru, Oliam Suru, Nibama, and you've been on Fayo Yan. Group a Changuay, the road, Hinda Kujimaraho. You just wait. All right. Ndoza mulidde bulungi nga yeewera okumalawo Abaganda n'okumalawo grupu ya Kyagulanyi nti era yaakolera wansi. N'agamba nti waliwo abasiru abasupporting okuva mu diaspora n'abasiru abali ku ground bonna bali mu faida bamanyi. Kati katutandike. Olunaku lwa Jjo Muganda fe achile uchivumbi mwea denga hava kumirimu je emitongole ejo kumomukule mbezo wa Robert Kyagulanyi Ssentamu. Ya kuatidua, ya wambidua abasajia watamanya ngamba abade mungwe ezaburi Jjo. Iba mkwara, iba mwarabanya mpaka jibamu tuti okumuteka mpaka oruwarero. Na ye, oruwarero, wibuzibide nga abasajia wa maga iba sumeda amanya. Batu ziza meetingi. Iba dia conference, na inga iliku semwai. Meeting yeyo ebademu Museveni kenyini Muhoozi James Virungi Emmy Katabazi Christopher Damulira Salimu Sare Abasi ya Kagaba ne Charles Oruka Sako ne akulya court martial omukuru Brigadier General Robert Freeman Mugabe ono yakulya court martial batuziza meeting ne bagamba anti bagenda kola ebiddako bimugenda okuulira wabuzibidde olwaleero. Muganda fe achilewo aleteddwa mu bukumi obw'ekike kya waggulu ne bayingira makage agasangibwa Nansana emmotoka z'amagye nga ziriko n'abali mu byambalo ebiddugavu ne bajja ne basaakinga ennyumba ye muno mwe bateereddemu n'ebintu byamusiriyeko items mukaaga kati kano ke katambi nga bamaze okutuuka mu makage nga bavaayo kano katambi akasobola okulabirwako then basomere charges ndeni mbabuli kye kiddako wakafubuka akageze eri akabade kambadde bula babasembulawo yali wafalimu ye motoka drone se bataddeko fuseero bajja bandiseko fuseero mboko bakubye wabooda omuggo sokoseko wano saako wano saako wano baali kati ya moto kamba twalide achileo ibaddeko for sale eyo bubate kaka gambo for sale bubate kaka number plate nga C tosobola kutigitegera eke tuita kama flag they are kama flag nga bato kutabategera bubamuleso lwalero ne bago babantu bonna abadde ku kitundu mu kitundu ekyo ne bamuyingiza by force abadde makale bafumyamu ne kusigala omukazi we ye n'abantu abalala babiri sitegedde nti bano bakolanga baani bwe bamulese oza motoka mwazira byedda ifane babi bala zedda kubano njagala kubazimbira kati olugero mu lutegeere eyo motoka angeze ku makage ng'ejjudde amagye emotoka angeze ku makage ejjudde amagye ifane kino kikubiddwa wala nnyo naye iyi emmotoka ng'ejjudde amagye abazze ku makage ku kisaakaate.
kumisango ejimuguduwa ko before nga netu nagenda wala nyo yosele kuno kuoli na abantu bo ebyalwanya abasajja baganda okuyabako genda mwensi kubyoli mukola tuchimanyi bulungi nyonti wadde kote wazitwala na hiyo ntu byokola biri wabweru wa mateeka biri wabweru wa mateeka bitya omuntu yenna wabazizo musango you don't kidnap him no you don't need to kidnap someone omuntu waguddwa ko musango yes musamoninge ajje wo musamoninze omugambe oba kibuli addemo emisango eyo nga bwotera okukola bannabya bufuzi babali ba politicians then bwomala bwaba ino musango omugambe aleetero yawe oba si kyekyo omuntu jango mukwate ng'omukutte bukwasi omutwale omupresentinge mu court with immediate effect kubobo ino bujulizi wato ina bujulizi kiba kitegeza nto ina musango ogenda kuvuna na muntu naye omuntu mmoja ne mu kidnapping mukuu ngadde uwe ne mulwanagana nayo mutwala ne muteka je mwagala ne mukuba ne mwagala no mutta mu omuntu atoluva nyuma ne muleta nga mukoze chi certificate mu certificate of search banyabo ne basebo amateka gasombwe gati koti eyamateka mu Uganda yeyino olukusa okuwa ekiragiro ekisaakinga amaka g'omuntu yenna kooti eyamateka eya Uganda yeyino okuwa ekiragiro ekisaakinga amaka g'omuntu poliisi ya Uganda teyina lukusa lufulumya search warrant nga si kooti bafulumiza ki search warrant kisabe kiki bakiyita certificate of search kicho bino byonna bijingirire katulira search wa kakoti ya bwe badde bweti mbo station nansana case file eri ku 02/2305/2024 of mutungo date nga 3/8/2024 ne bagamba ndoza ne bagamba kuluka kuba bawandi 70 binji nyo nga kuliko masiko Ruben has contacted the day of Rungi, the house stroke room stores premises Chivumbi Achileo and Bagamba of Nansana Estate Nansana East 2 Bizon Nansana Nebagenda Maso Nebateka ko date ya unaku lwaleero Nebagamba anti binebasanze mu nyumba ya Achileo binebasanze mu nyumba ya Achileo bagambi wati items seized stroke recovered 1 basanze yo enkofiira eyamaje ngeri mu kala ya kiragala item yokubiri basanzeyo basanze two pairs of kano basanzeyo two pairs oba two pips of lieutenant kano basanzeyo enyota bili nga ziri kulanka ya lieutenant kano oba lieutenant kano suspected to be bana basaji bintu ya kisiru nyo kitwale nti basanze yo enyota bili nga ziri kulevo oba ku dali ya lieutenant kano nti era basubira okuba nti zine bili zibadde mu kala nzirugavu ne bagenda maso ne bagamba nti basanze yo three in bag with three a military yabi nabe take a military nebagamba nti basanze one t-shirt suspected to be ame nebagamba basanze one portrait of green of one portrait of general Achileo nebagisanze yo nebagamba abajulizi abaddewo kubaddeko ye nyine gobalese Achileo Kivumbi kubaddeko ndabu Kenya Madina kubaddeko Ronaldi kubaddeko ne Sanya Charles bateka kone namba zabo ze simu signature of the officer conducting the search na ateka ko wali wansi na ye jukira Achileo Kivumbi bamukubye bamuyisa bubi nnyo nga bamukirisa okusayininga ebintu bino byatabadde nabyo mu nyumba boy balese babiteeka mukubanga bazze nabyo bide bintu byo bataddeko bazze nabyo ne babiteeka mu nyumba kubati bakiriza muntu n'omu bone bateka mu bintu byawe ekigendula kyabwe kiki ekigendula kyabwe kikino wanwa manga kasulete president ya tuse
omukulembeze gwanga Robert Kyagulanyi Ssentamu okulamusizza ako ssebo kansubire nti oli bulungi jjemu nakola gyotuusaako engalo nzize nkuwa security alert nga basajja bano baadde bayita mitina mingi nnyo egy'okwagala okutta mu makubo gy'obadde otambulira naye ne nzijja nga mbiwamu amazzi kati ekigendererwa kyabwe ki ekigendererwa kyabwe kikino ekigendererwa kyabwe baagala kusooka kukwata abantu bonna abakwetoolodde naddala bali ku security team yo bonna babakwate babaguleko emisango egy'okusangwa n'ebintu ebikozesebwa mu magye bawaguleko emisango gy'obutujju then bamale babaforcinge okuba nti bakulumiriza nti gwe obadde obakulira era oli omu ku bo basobole okugulako omusango gw'obutujju n'okulya mu nsi y'olukwe naawe bakukwate bakuteeke mu nkomyo mpaka nga bamaliriza okukola baagala mu kalulu ka 2026 bwe bagenda okikola bakyagala ani ali mabegawo ekintu kino kiri emabega wa Museveni, Muhoozi, James Birungi, Emmy Katabazi, Christopher Damolira, Salim Sare, Abbas Byakagaba, Chris Oluka, ne Brigadier General Robert Freeman Mugabe. Bagenda kikola batya? Ulira bulungi nnyo wano. Mugino emisango gye batadde ku Comrade Achireo. Ejo mugirabye wano ku search. Wabula okujjako nga bakyusizzaamu. Okusinzira ku labo sources zange. Bantegezeza ntegeze president ne public wa na Uganda nti abasajja bano fairo gye bamaze dokora nga bagirinze gi presentinga olwaleero bencha re Sunday then kumande benge wedde mbu bo babadde bakwata comedy Achireo bamusanze ne mundu ekika kya AK-47 ana ujibaita AK-47 oba jibaita Alexander Kariskonov ana musanvu yabadde ko magazine 2 na masasi nkaka nchiddam bon fairo enekus for yoko bidje balina je bagenda presenting mu court martial bagamba ati mukukwata Achireo kivumbi bamusanze ne mundu ekika kya AK-47 ana musanvu obaje baita Ariskan Alexander Kariskonov modo ana musanvu ngeliko magazine 2 ngali magazine elimu amasasi makumi ya sapu yekeke oke fairo jirwa kwanti basobola jiteka kakati sawa zino era kuluna kubochita bwetabe ntana nyo ku Monday akawungezi oba after lunch bagenda kukola buli kisoka baparedinge comrade Achireo Kivumbi mu court martial bamuguleko emisango okuli okusangibwa n'ebyambalo n'emmundu n'ebikozesebwa mu maje nga takizwa kubera nabyo nga sofa bakamugulako emisango mukaga n'ogwo gw'omuntu banagubalaga nti bagutaddeko then oluvanyuma bamala okumutekako omusango bamala okumugulako emisango egyo fayo esigadde eri open eriko Achireo Kivumbi and others be baluwa Mr. President ba bodyguards bo bonna bali ku fayiro eyo lwakuba nti amanya tebaga mentioninze wetwogerere sawa zino semwai iso SFC pusofuso popo byonna jati basindise drone okwetola ebitundu byonna ba comrade gye basula oba gye bazi oba gye bapangisa okutandika ku tracinga omuko omunga bagala bakwata babatware babayingiza obuduku batandika batulugunya no basi bako emisango kubanga fayo eri open eri Achireo Kivumbi and others bonna ba security guard bo ba security team yo naomba foot soldier kubanga fayo eri open okusinzira ku sources zange nchiddam kachibadde mbulungi nyo ku Monday either kumacha oba oluvanyuma lw'ekyemisana afternoon bagenda kuleta comrade Achireo mu court martial e Makindye oba embuya mu barracks bomu parade nga muguleke emisango mukaga naye ku misango egyo mukaga kuliko ne ba comrade bata okutabadde ko manya nenga keseri Achireo Kivumbi and others kwe kuli security team ya president yonna namba foot soldiers ba solid abagenda kubanga bakwatwa wenjogere bigambo bino semwai iso SFC jadi police basindise drone zitandika okutracinga buli muntu yenna alidanye president bamukwate bamugatte ku file eyo
Bwe bamala okukwata bakomredi bonna ne babateeka munda, bagenda kuddako kulumba kitebe kya National Platform, bagenda kuddako kulumba eka mocha, batandika okupulantingayo n'okuteeka ebintu baagala okuteekayo, batandika okusiba emisango gye nga bwe bagyagala. Bwe bamala ekyo, baagala tageti yaabwe eddako yakwata president wa Former Robert Kyagulanyi Ssentamu, bamugatte ku fayiro, bamuteekeyo munda, basigale nga bo balinze bulinzi kukola ki? Kulonda. Mu 2026 ng'olwo taliiwo, kubanga emisango gye bagenda obateekako bonna tegibakkiriza dde okweyimirirwa. Kiki kye baagala? Bano ekintu kye baagala kiri bwe kiti. Bamaze okukola groundwork ne survey nga tebasobola kuyita mu kawulo kabe nga bataddewo parliamentary elections, tebasobola kukayitamu. Two, bamaze okukola search nti baleka president ng'atambula nga n'ekibiina kitambula, tebagenda kusobola. Basipendingiza ssente mu propaganda, mu diversion n'ekyo kyagaanye okukola. Kati kye balina okukola, baagala baateekawo n'okwekalakaasa, badde bazoobogalezinga okwekalakaasa. N'emiggo gye babba abaana kubakwata okwekalakaasa, baali bamanyi nti wagenda kuvaawo okwekalakaasa kasiggu, amagye gateekinge over. Their main interest is to cause chaos, bo bennyini bakozinge chaos, amagye gateekinge over under the influence of Muhoozi Kainerupama. Nkiddamu, bano kye baagala okukola kino, baagala bafunde spark wabeewo chaos g'amagye with immediate effect gawambe. Kati bo bano kye bagezaako okutestinga. Mbwera president we yabadde embaale ng'agenze okulambula famire zaabo abaawambibwa, yabagambye nti nzize wano okulaba ku kabaka waba Gisu, wepona okulambula famire z'abakomredi bonna abaakwatibwa, abandi badde bali naffe naye nga Museveni yawawamba nga bali mu makomera. Era mbu president n'agamba nti nange kennyini nga bwe nzize wano balambula, baba agaranze ne batyo okunkwata. Kati bo mu meeting gye babaddemu ne bagamba kati buliro omusajja bw'ayogera nga takimanyi nti twaga tugenda mukwata. Mr. President, kuno wakwoli statement gye wakoze abasajja bano baadde bagiraba, era e bavudde ne bagamba nti wulira bw'ayogera nga takimanyi tugenda mukwata, mu statement yaabwe gye bakoze ku conference call gye babaddeko. So statement gyewakoze baagifunye naye ng'olwedde bali mu motion oba mu nteekateeka ekola ekintu ekyo. So bano kye baagala baagala nti bakwate, kiddemu kiri nga bakwate eruuka spark, the moment bafuna spark amagye gabaga taking over, ye mission yaabwe enkulu. Kati comrade munnange enda gy'oli ng'oli ku security team ya president, please be careful, weebereremu buli kimu kikole nga bwekimanyi nti abasajja basindise dda abantu baagala obakwata olwaleero essaawa zino, era emmotoka zaafulumye dda. Tugenda maso. Bagenda batekako emisango gy'obutujju, emisango gy'okulya mu nsi olukwe, n'okuyekera eggwanga, n'okusinkanibwa n'ebintu ebyamagye ebya bulijjo. Naye ng'ekigendererwa kyabwe baagala kukozesa akakisa kano kulaba nti bwe tukwata abantu bano kiki ekigenda okuddirira. Olw'ensonga bakimanyi nti ensi ennene zinnaggwa dda ezibadde ziteeka amaaso ku Uganda, amaaso gaabwe gali Israeli, gali Palestine, gali Ukraine. Baagala bakole ekintu kino. Ensi we zinakyusiza ensingo zitunule Uganda nga bwe kimu amaze okikola, bakirongoseza bulungi bwe bakyagala. Kati Museveni, information amaze okugiwaayo bulungi nnyo, ensi gitegedde. Naye nze mbuuza, bwe munywa amata g'entegano temulowoolezaako ddala nti kati muli mu mbeera embi ennyo, mufugidde emyaka 40, ekonomi egudde, mutta abantu, kampuni ziggaddewo, muwamba abantu, buli kimu kifudde. Ebintu bye mwakolanga mu myaka gy'enkaaga, mu myaka gy'ensanvu, mu myaka gy'ekina nayo mukyakola. Museveni ekyakutwala mu nsiko wali ogamba nti obota awamba abantu, atta abantu, ekonomi agisudde, constitution tezikyakola. Kiki ekigenda mu maaso lwaleero? Ndi wano okujjukiza bannayuganda nti ebikolwa by'okuwamba abantu Museveni baatya,
n'okubasibako ebintu bikyamu abakozi siyayagala oba okubasibako amatuga embuzi tabitandise leero atya. Omugenzi Idi Amin Dada okumusibako amatuga embuzi ku International Community n'okumukolako blackmail Museveni kennyini ng'ayita mu kibiina kye ekyabayekere kya Frunas ekyabatujju bebaakolanga ebintu bino. Ndi wano bategeeza nti omugenzi Archbishop Luwumo Museveni kennyini yamutta nga bayita mu kibiina kyabwe ekyabatujju ekya Frunas. Museveni nga bakyali mu bitongole ebyokwerinda ebibegera mu ggwanga nga yalekayo ba agent be. Bagenda mu maka ga Archbishop ne baplantinga ye mmundu ne bategeeza Amin nti omusajja alina emmundu mu compound ye. Bagenda okuzuula ng'emmundu we ziri Museveni baaziteekawo. Naye Amin bwe yayita Archbishop, Archbishop n'annonyola bulungi nnyo Amin n'ategeera era n'amusonyiwa n'agenda. Museveni nga bakozesa abasajja aba Frunas baateega Archbishop ng'ali mu lugendo ave wa Amin ne bamuwamba ne bamuteeka mu mmotoka ne bamutta ne bamulema nga bagisetinga accident n'afa ne bagamba nti Amin yamusse. Wiki nti Museveni baakola ekintu kino nga bategeere nti Amin amaze okusonyiwa Archbishop nga baatega emmundu. Ebintu ebikadde biri myaka ataano sikiri mukyakozesa okukola ebintu bye bimu. Museveni kennyini gwe under Frunas mwakwata omugenzi Benny Kiwanuka ne mumutta ne mmotoka namba puleti emanyikiddwa gye walimu embaali mwemwattira Benny Kiwanuka mwe mwami wambira ne mukola buli kimu ekyetaagisa sikiri bye bintu mukyakola. Mwe temulowoozaako nti ensawo yavaawo? Mwe mulowooza nti okutta is the only solution against your opponents? Ekizibu kye mutalina temusobola kukola kyetuyita kukola kunoonyereza mbeera na kumanya ekiddako wano. Mukimanyi nti muli nkoko njeru omusaayi gwa mumusi mwemuyimidde okumusaayi n'akaana akasse banne waako e Bungereza nako kaana katuusi era eriteji yaako yabutuuse Rwanda. Kati mwe musaayi gwe muyina gwakutta mubeera okutta n'enjala babuuza mwe muyina monopoli y'okutta era ebikolwa byemukola tebisobola kunyiiza bantu balakukola kyekikolwa kyekimu kyemwakola. Ebikolwa byemukola tebirina bantu balaba bisobola kunyiiza kukola kikolwa kyekimu kyemwakola okugenda mu nsikolo ebikolo biriwo essaawa zino kyekibuuzo kyembuuza. Ekyo nga nkivuddeko njagala mbabulire ekigambo kino nakyo mukitegeere. Mu nteekateeka yonna eriwo ey'okusanya olwa Kyagulanyi Ssentamu, omukulu Ssaalongo Gamulengejja wasanya Charles Peter Mayiga Kalooli y'omu ku beetabye mu kikolwa kino. Agamba Museveni ngezezzaako okulwanyisa omuvubuka ono naye kigaanye. Era yamugambye nti bw'okyayagala okufuga Uganda mulina okumekinga shuwa nti mujjawo Kyagulanyi ne Kabaka. Era okuva lwe twatandika omukuba buli lunaku asibaku abeera ku Ssemwayi oba akuba essimu ng'ayagala bamuwe babawe update ku biki ebigenda mu maaso. Ky'ova olaba nti buli MP yenna owa DP Block buli MP yenna Mayiga gw'alina kakakwate avaayo akola statement nti abaagala kusuula Obwakabaka. Lwaki bakola statement zino? One, wano w'omutwe omunafu bw'olina omutwe omunafu nkusaba ojja kunsonyiwawo ne tulaga waba magezi bokka. Mu myaka emikadde abafuzi b'amatwale bajja okutwala eggwanga Uganda waaliwo Obwakabaka obwa Buganda era nga bwali bufugibwa Ssekabaka Frederick Luwangula Muteesa. Abangereza ne batandika obbukyankalanya. History namumanyi ono gwengenda obbongerezaako yagenda baggula buguzi maaso mutegere kyekigenda mu maaso. Omungereza bwe yategeera nti Obwakabaka wa Buganda bw'amaanyi agenda kukola atya okubuggyawo yakwatagana n'Obote ne Joyce Nabbosa Ssebuggwawo n'abagezi abaali ab'ebyobufuzi abaali bamaze okusomera ku ssente z'Obwakabaka ne batandika okukola obuvuyo wakati w'Obwakabaka ne gavumenti eya wakati mu byobufuzi. Kiki kye baakola kye mubadde temumanyi? Kiki wano wammanga? Muwulira nnyo ensolima enkwezenge nga ziri ku TV ziri ku radio ziga nti Omuganda talifuga Uganda. Ekigambo ekyo mwali mwetegereza amakulu agakirimu? Kati kankibanyumire mukitegeere. Ekigambo ekyo kyatandikira ku mulembe gw'Obote nga Museveni ali mu system.
era mula baganda bonna bafuganga babajanga ko mangu abaganda bayinanga akafansonyi era nga tebenyigira mu bikolobero byakotta bantu na ye omuzungu bwe yajja n'atekawo system ya divide and rule black and propaganda wawajira ekigambo ekyo nti omuganda takola ki talifuga Uganda ngomuzungu amaze okusettinga up the difference between politicians and the Buganda kingdom yakikola atya omuzungu ngaakolagana n'obote ne Museveni baddira ne batandika okuteeka bannabyabufuzi ne batuula emmengo bannabyabufuzi bano nga bagenda bazanyira omuzannyo ogw'okukuma okulwanagana wakati w'obwakabaka wa Buganda ne bannabyabufuzi abaganda abaagala okutwala obukulembeze mu gavumenti eyawamu kuba mufunye bulungi nno obote under the influence of omuzungu baateekawo kyetu kya sisimu ya divide and rule mujjukire nti bwe twafuna independence mu 1962 bwe tumala ogifuna Ssekabaka Frederick Luwangula Muteesa eyali Kabaka nga Kabaka takubwako kalulu obukulembeze bwansikirano bwa lubeerera mpaka lwakisa omukono mu ngabo ne bamusikiza oba ne bamusikiza omuntu omulala ow'olulyo olwe kati bannabyabufuzi abaali emmengo ne basendasenda Ssekabaka Frederick Luwangula Muteesa omukkirizisa alekewo obufuzi bwe obw'ensikirano adde ku bukulembeze bw'eggwanga n'ekigendererwa okumusuula n'okusuula Obwakabaka. Do you copy that? Do you copy that? Abafuzi bannabyabufuzi abaali emmengo ba politician abaasomera ku ssente zaagundi za Bwakabaka abajja emmengo ne batuulayo basendasenda Ssekabaka Muteesa nti aleke okusinziira ku Bungereza force yali ataddewo ne unification okuva mu Buganda kingdom efuuke eggwanga Uganda basendasenda Ssekabaka Muteesa n'alekawo obukulembeze bw'obwennono bwatakubwako kalulu bwatagibwako kutuusa ng'afudde ne bamusendasenda n'omugambo bamukkiriza afuuke president ng'ekigendwa kyabwe okumussa ekitiibwa okusanya Obwakabaka bwa Buganda naye omukubako akalulu oba n'omumutta sinakindi nekibeera successful era Ssekabaka Muteesa bwe yafuuka pulezidenti ebyaddako sigenda bibanyumiza mbimanyi bulungi nnyo ekyaddako mukimanyi bulungi nnyo ne babeera successful kati bannabyabufuzi be bamu omuzungu bwe yateekawo nga ne bamuseveni bobote mwebali ne bateekawo ekintu kye bajja ne bazimba mu Buganda mmwe kye mutasobola kubuuza KY yajjawo eti eyo political party Kabaka yekka political party abazungu under the influence enkwezengeza abaganda bannabyabufuzi bafosinga mmengo kulietingawo ekibiina kya KY nga kiki ekibakulietinze ekibiina ekyo ng'oredi Kalimagezi prime minister Ben Kiwanuka bamaze okumupokera omugambo nga bamusazeeko omugambo eri mu Bwakabaka bwa Buganda nti ayagala kulwanyisa Kabaka n'okulwanyisa Nnamulondo. Yes, nzikiriziganya ebitundu 5/10 nti ne Bennett yali mutuukirivu ng'omuntu naye bannabyabufuzi abaali emmengo abaateekebwa ne bakulietinga ekibiina kya KY oluvannyuma ne bayita Kawenkene Obote abeegatteko okulwanyisa Ben Kiwanuka oluvannyuma ate n'amaana abali amu oluku kati kiki kitya kiriwo ekiti nti bakulietinga KY ne bayita Obote beegattako okulwanyisa Ben Kiwanuka kino we wava entandikwa egamba nti Omuganda talifuga lwaki baddira bannabyabufuzi n'abateeka emmengo ne bateeka influence mu Bwakabaka okubulwanyisanga bannabyabufuzi abaganda nga kino omuzungu yakikola intentionally nga tayagala muntu yenna ayitibwa mwana muzzukulu wa kintu kufuuka president wa Uganda kubanga mwana mujimu ava ku ngozi nti omukulembeze yenna bw'anaabanga Muganda nga w'amaanyi omuzungu ayinza okufuna kye tuyita shock of his life ebintu byonna byazinze ne bikuba livansi ne biddayo mu ntandikwa y'ensonga lwaki
bana abasajja bazi bakola systematically move to eliminate all the prominent Baganda politicians across Buganda nga baletamu duplicate za bayita Baganda nga bajjawo Abaganda oligino nga baplacinga abantu abayita yesoka lwaki olaba nti no tewali Muganda asobola genda kwesimba mu kitundu kirala kya Uganda. Kansoke nnyo ku mazzi. Magambi no video omutu omunafuta jajisobola yesonga lwaki teri Muganda asobola kwesimba mu kitundu kirala kya Uganda. Naye omuntu yenna ava mu kitundu kirala kya Uganda asobola okujja neyesimba mu Buganda era n'awangula, awangula atya? Museveni Obote baakikozesanga kasonso nga bakozesa Electoral Commission, State Machineries okukuba Abaganda oligino okubajjawo okuteekamu enkwe zaabwe duplicate ze bayita Abaganda okuyingira mu systemu z'ebyobufuzi. Muganda wange ali kuno, kojja wange, taata wange, singa wange. Bwe tutuulwa ne batandika okusomera buli member parliament eri Muganda ensibuko ye ogenda kukwata ku mutwe otye bonna ebitundu 9 ku buli 10 bonna si Baganda, Banyarwanda. Byebyo nno y'ensonga lwaki Kyagulanyi Robert Sentamu bamufuukidde akayinja mu ngatto. Kyagulanyi Robert Sentamu buli muntu avaayo amulwanyisa. Lwaki balwanyisa Bobi Wine? Kyagulanyi Sentamu yavaayo nga musajja Muganda. Najja mu byobufuzi bya Uganda nga musajja ayi ku mazima ayimiridde. Basangawo enjogera egamba nti Abaganda bayina enkwe. Kyagulanyi Robert Sentamu abadde musajja ali ku mazima. Kyagulanyi Robert Sentamu abadde musajja alwaniridde eggwanga Uganda. Bagenze okulaba nga bagezezaako okumugula omutima gwe. Bamuwa obulindo n'obulindo bw'ensimbi n'azigaana. Kyagulanyi Robert Sentamu yajjambye obufuzi nga Uganda emuluma okusinziira bweri nga laba si bweteekeddwa okuba. Kubanga ebintu bino yasooka kubiyimbako. Bwe yabiyimbako ne bagaana okukyusaamu n'agamba ye lwaki nze sigenda mu Paalamenti ne mbyogerako. Bwe yagenda mu Paalamenti obyogerako, jjukira nti Paalamenti etulamu ababaka 5 plus yalimu omu asobola okuyimirira n'abyogerako. Naye ng'omuntu omu ne bw'onooyogera onooyogera ki okuwangula emitima gy'abantu abalala 15,000. Kitegeeza bwe yakoowa obyogerako n'asalawo nti kaŋŋende mbyekwatireko. Bw'avaayo okuvuganya ku ntebe wa pulezidenti yalwanyisibwa. Bannabyabufuzi banne baamulwanyisa. Bulijjo abalaga nti tuli ku opozisoni twala kujjawo Museveni. Museveni yennyini yamulwanyisa ng'akozesa ensimbi y'omuwi w'omusolo. N'agiyiwa mu abo bulijjo abaliwo nga batugamba balwanyisa Museveni. Awo w'abuukira n'amanya nti bulijjo tuli mu kabadi. Bano bannaffe bulijjo batulima nti baagala kujjawo Museveni kumbe balya naye. Awo n'agamba omuntu omugezi nja kuyimirira ku mazima kuba bwe siibeere nze anaabaani asobola okununula eggwanga Uganda. Abantu omutima gwa ssente nga gwabamalamu. Bw'atyo omusajja wattu n'agaana okulya ssente. Olwaleero kye kibonerezo kyaliko nti buli avaayo gw'asimulizaako ettoomi. Bamukoze ebikolobero ne babadde ayita ababe bamulaze nti nedda ssebo ffe tuli after money. Bampuuga tubalabyeko. Olwaleero ne badalooza nti be bakama baffe ndi musajja Muganda abakulira Obuganda basobola okundifendinga nga Muganda munnaabwe. Katikkiro yamufuulidde dda obugere. Akulaga nti naye Kyagulanyi Sentamu tamukkiririzaamu era tayagala abeerewo. Ayagala kuwulira ng'agudde. Kitegeeza nti ayimiridde bw'omu mpuzzi naffe bannayuganda aba wansi. Naye kirungi yajja akimanyi era n'akugamba bw'osalangawo okuyimirira ku mazima yimirira bw'omu. Ekyakikoze era akulaga nti Kyagulanyi Sentamu akyayimiridde naye ng'aliwo ku maanyi ga bannayuganda so si ga bannabyabufuzi so si ga bakulembeze. Nkakasa nti amaanyi ago gayimiriddemu gajja kumuwanguza. Kuba munnayuganda ayagala nnyo omuntu ajja ng'ali ku mazima awone munnayuganda ajja kuwagira. Naye bw'ojja ng'ozzeemu obuzaabuza munnayuganda tajja kubeererawo. Kati Kyagulanyi Robert Sentamu ebibonyobonyo byayitamu olwaleero kuyimirira ku mazima. Era abasajja akazito bakawulira naye tewali kyakukola. Bali mu kulwana bamukwate
bamusibeke ebisango sango basobole okumwetikkula. Batandikidde kuba bodyguards be bonna babagenda bayola, batandikidde kwa kireewa bakulira bagenda kuyola omu ku omu basobole okuggukanga bakikubye wakyagulanyi nti naye ali mu lukwe lwabo abayeekera gavumenti nga bayeekeza mmundu kubanga bakulaga nti ebyambalo ebyasangiddwa wakireewo kivumbi mwabaddemu ebyamagye bamusuubira n'okubeera ng'alina n'emmundu ekinavamu bagende wa Eddie Mutwe naye babikwekeyo bagende wa bodyguards abalala nga babiteekayo kati gw'ojja olumirize mu kkooti nti nze Kyagulanyi Ssentamu abo bonna abakwatiddwa nze mukama waabwe naye simanyi ku mmundu simanyi ku byambalo byamagye bye bayina ne bwe bakkooti tesobola kukkiriza kintu ekyo ng'ate bonna bonna abali wansi wa bakukulembera mu lugenda bakuwerekera nga basangiddwa nabyo. Mission eba yakukwata bakkuba eruzira weebakeyo emyaka gyonna gye banaaba baagadde. Kati Kyagulanyi Robert Ssentamu tumusabire kuba kadde konna musajja wattu ayolekedde luzira. Kigezaako kugamba. Bw'omala kitegeera ekyo zaakatambi emabega. Zaakatambi emabega. Olabe how prominent politicians of the Baganda origin within Buganda region the way how gye bagenze baba eliminating one by one. Zaakatambi emabega. Kino kyonna teri muntu yali azze ku mawudiyo ku radio ku TV bagamba kigambo kino. Bulijjo mbagamba ekigambo kye bayita ethnic cleansing y'Abaganda nga temumanyi. They are slowly cleansing or cleaning Baganda nga baleeta duplicate Baganda with Kiganda name but nga bano Banyarwanda. 90% bamba parliament bonna bali mu Buganda region bonna Banyarwanda. But have you ever seen any Muganda standing anywhere in any part of Uganda and he or she won an election? Nobody. But it happens in Uganda. That system is called neutralizing. They are neutralizing Uganda politically, economically, socially out of the system. But do you copy that? Do you copy that? After copying that, here we go. Museveni, Omungereza, bwe baluteeka abantu baabwe mu mmengo. Abeeyita ba elite, ba politicians, bwe bayita ab'ebitiibwa. Nga bano bazanya direct ne state. Ng'omulimu gwabwe gwali gwa parallel state. Which parallel state? Erwa tunolida okuva ku jebbi walusibiro ya ve mengo ebintu byo neba debigende mengo banya abaliyo bintu kibakola kati olyoko otegere kyengeza kugamba nebateeka ya bantu baawe abantu ba Museveni bano ng'omulimu gwaba is it broke any prominent powerful Muganda to penetrate into the office of the president in the Republic of Uganda. Yensonga lwaki bagamba nti Omuganda talifuga kubanga emmengo eri abantu. Buli Muganda avaayo bennyini be bamukuba nga bamugamba nti alwanyisa Obwakabaka. Kye kintu kye bakola Ben Kiwanuka, kye kintu kye bakola Robert Kyagulanyi Ssentamu olwaleero.